Atumatu echatu se kumuyimbi Dr. Jose Chameleon yejusa atumatu okulumba Bobi Wine na mugerera amafukule nga concert ye chenatuka ku PROJOURN media kabakade kamaulire na inga abanopo esawa zino wenjo gerera bavude yomu kukambwe ne musanyo erie chitalo okujaguza echatu se kumuyimbi Dr. Jose Chameleon atumatu stage ya show ye ya gude echigwo olwa kibuyaga eyabadde omuyitirivu abanupu bavuddeyo ne bagamba nti omukulu Kamili yavaayo ate n'atuteerawo embeera n'alagira ddala nti ye atuuse n'alagira ddala nti amaanyi ayina mangi era mu mbeera eyo yatandika okwogerera Bobi Wine amafuukule kutadde n'abantu ab'enjawulo ate n'okuvaayo n'akuba owa boda kibooko ekyanyiza abantu olwo buli omu n'atandika okwogera ebibye. Era mwatucho ekyamutuseeko yabadde mu maziga merere ne ba promoter bonna abatadde omusimbi musheno okukakana nga mwatu bajongeddeyo paka omwezi guno nga abiri munya omwezi ogwa February wagenda okuddamu otegeka kino ekivulu ekyaggwanga mu gye naye abanupu bo babadde mu ssanyu jerere okulagira ddala nti amaanyi gaabwe go gayiseemu twalabye abantu bangi nga boogera ku nsonga zino abamayiti famire bo basanyu kede dala nga mwatu bala gira dala nti Kamili buchanga yiraga taina kudamu ate kumanyira Bobi Wine chino chatu sewo senti chiku chade chabade chavode ku Bobi Wine na ye yabade nacho disaster yabade nacho disaster chino chikulwa okubanga chamu tuseko. Yes, na ye mbele yobo abanu pote bagala kumanya boba sanyukide chikulwa chino. Like nga, commenting nga, nawe otuwe ndo wazayo.